Mbalamusiza nnyo mwenna era n'embeebaza gyonna egibakooya. Munzikirize oluvannyuma lw'okubalamusaako okwo ate mbaanirize mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula gwe batakutadde ey'okuna mu kitabo kyaffe Ogwalo Nkeesa lukya ekyokubiri. Ekitundu ekiwedde twabadde tufundikira essuula ey'okusatu neegayirira amagombe okummira munnaffe ekyenena bwe kyamweyolese nga kimulagira okudda ku Nkeesa lukya. Era okwo kwe kyamutegeereza nti bw'aba ekyo taakiyinze olwo yali ateekwa okusaddaaka mukyala we n'omwana ow'obulenzi ng'omutemwa alyoke asonyiibwe. Ku bino byombi munnaffe yanoonyezaako kyasalawo ne kibula era gye byaggweeredde ng'asazeewo lwakiri yeesaanyeewo wabula n'okwetta ne kumugaanibwa era nga bwe tujjukira. Ekitundu ekyo bwe twakiwunzikidde ng'asuulirira kulowooza ku kyakudda ku Nkeesa lukya ekyalo ekitemu ennyo. Nga bw'ojjukidde enzikiriza nve wano wennyini kwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula ey'okuna akugoba takutadde. Oluvannyuma lw'olunaku olwali lujjuza ennaku n'ennyiike mu mutima, ekiro olwali okuteeka omutwe wansi agalooto nnajjirwa gatiisa gokka, wabula nga mu byonna nsinga kujjukizibwa kyali kindagiddwa. Amazima ensi yali enfundiridde obutandekerawo wa kuddukira, kuba singa obuzibu bwali buzinze kyalo ky'Engerere kyonna, lwakiri nakyo nandikisenguse ne neeyongerayo n'ensimpumpugume kibe nga kye kyantonderwa. Wabula olw'okuba ekizibu kyali kunze, nakimanya nti yonna gye nnyinza okuddukira byali byakunsangayo, sinakindi nga nali wa kugenda nabyo oba n'okuŋŋaana okugenda, kuba ekituufu obusobozi byali bibulina. Ennaku 2 zaayitawo naye nga sinnaba kusalawo ku byali bindagiddwa. Anti ekyokutta abange nali nkyawudde ku ebyo bye nali nteekwa okusalawo, wabula nga n'ekyokudda ku Nkeesa lukya ndaba tekirina njawulo na kino. Kale bwe namala okubyefumiitiriza ne nsalawo ŋŋumire ku ky'Engerere, kyonna ekintuukako kibeewo nga si nze nkisazeewo. Neegumya ne nzibiikiriza ennaku eyandi mu mutima nga ngikweka mu kyenyi ekyali kifaanana essanyu, mpozi nga bwe mbeera obwomu mba mu kunyiiziira ng'omutaanaazi ag'enkuba. Eyali omunyiikivu mu kumbuuza ogunsuza ndogootana, bwe yalaba nga nzizeemu okusaka ku ssanyu ebyokumbuuza obutatadde n'abisiba ku nkondo. Bwe tutyo ne tufaanana abaali bazzeeyo mu bulamu bwe twali tutandise okusubwa, wabula nga ku ludda lwange buli lunaku olukya natti nyongera kukaligibwako ndala. Naye bino byali tebikyanjugula nnyo ttama, era nga nninze bulinzi lunaku lwe ndigoberera kitange, Nalukenge, Nalongo wange n'omulongo wange Wasswa abaali baatugibwa Ogwalo. Amazima nali ngubidde ddala, mpozi ng'ebyali bimbonyaabonya amapensa 2,900 kwe byali biyinza okunyiga okusiguukulula obujeemu bwe nali neetaddemu. Ddala kituufu olumba olukulumira omwana lweraliikiriza era lumalamu nnyo amaanyi. Anti nga mpangaalidde mu bujeemu okumala ennaku, era nga ndi munyiikivu mu kusaba Mukama nnyambise ekimbe kingoye empaka kunzita bw'eba nga y'engeri yokka okukuumira abantu bange mu ssanyu. Wabula eky'ennaku nti olumbe bwe lwajja, mu kifo ky'okwambala nze yali aluyise ate lwetikka mwana wange kannakata akawala akamu ke nali nnina era ke nneeyagaza. Lwajja ng'olusaaga era nali mbiyita by'amannyo wenu, wabula akaali akatuututtu okuvuuka ekizimba kyansukkako nga ndaba mu bye nnyinza okugumira kino tekiriimu. Wadde obulwadde bwali ku ye, naye kirabika nze nali nsinga okulumwa, anti oluvannyuma nategeera ensibuko y'emirerembe, naye nga ndaba si nsonga nnyo kusinziirwako kumbonyaabonyeza mwana. Singa Nkeesa lukya nali namwabulira nsoose kutta muntu oba kunyaga bintu, eyo yandibadde ensonga okunkangavvula, wabula eky'ennaku nti ate namala kufiirwa byange,
nga neemukukyabulira ebyange enkumu bye nalekayo, omwali emmwanyi zange, olusuku olwali lugudde akaleka, embuzi zange n'ebirala bye saalina gwe mbibanja. Era nalowooza nti singa ebyali byesomye okunzizaayo byalinamu kunsa, ku bino kwe byandisinzidde okumala gandeka, wabula ekituufu nali ng'ali mu tulo. Kuba nali neekakasa nti ensa tebirina, kale ng'okubanja ekintu ak'obuntu bw'oyitwa omulalu tosaana kwegaana. Ng'oggyeko eky'omwana eyandwalira okwagala okunsazaawo nzire ku Nkeesa lukya, ate nagwibwa n'agazibu agalala agatalojjeka, anti kyenkana buli kye nalina kyadobonkana mu kaseera akatono ennyo. Omwali emikwano okunjabulira nga gimpanda lulusu, wabula jjo bambi saaginenya kuba kino gyakikola lwa nsonga. Anti buli eyali munnange, omukwano gwange naye gwamufuukira essanga okumuleetera okuloza ku bibonerezo byange n'okusasuzibwa omutango gwe nali nteekwa. Abamu baafiirwa maka gaabwe, ate abandi ne bafiirwa ebirala ng'ensolo, wabula ng'enfa gye zifaamu yeewuunyisa. Era ku lwa bino byonna bangi bansongangamu nga bwe nagula amajiini nga ge gaali gampa bye nalina era nga ge gaali gatandise okunyaga ebyabwe. Kino saakibanenyeza kuba nange ndowooza nti singa nali bo nandirowoozezza kye kimu. Abaali bamanyako ku ngeri eyandeeta kuno, ebigambo baabikyusa ne babituuma bo bye baayagala. Bangi banteebereza okuba nga nali nagobwa bugobwa olw'obulogo ku Nkeesa lukya, wabula ekituufu baali bampaayira naye ng'obugaaniro sirina. Mwami Ndawula eyali yanfuukira munnange era gwe mbuulira buli kimu, bino byansukkako n'entabulwa bwe mbimutegeeza, naye olw'okuba abaali bannyumyako baatokoteranga mu lujjudde, yamala byonna n'abitegeera, kuba naye yali alozezza ku bibonerezo by'okumbeererangawo. Wabula ekiseera n'engeri gye yabitegeeramu, yali takyasobola kusigala ku munnange, mpozi okunneegayirira muviire ku kyalo kye kuba teyali mwetegefu kubudamya muntu mukyafu wa nkula yange. Mu bangi abaali bandekulidde, munnange ono yannuma nnyo, era ye namulemerako nga ngezaako okumutegeeza ensonga nti teyali nga bwe byali byogerwa. Era oluvannyuma yannejjeereza ku gw'okugula amajiini, wabula n'antegeeza nti ekyokukola saalina, mpozi okwewaayo nkwatemu obwange nzireyo gye nali nadduka. Amazima nange bwe nalowooza ennyo ku ngeri muwala wange gye yali aboyaanamu n'ekimbe ekitaali na kabonero konna ka kuwona, n'engeri gye nali ntandise okufuuka ekyenyaze era ekivume mu maaso g'abangi, nasalawo nzireyo nga nkakasizza nti nze nali natondebwa kubonaabona. Mu kiseera kino mukyala wange yali amanyi buli kimu, wabula wadde bye yali ategedde byalina ensonga okumuterebula, naye teyaterebuka era yasigala ku munange. Nga mmaze okusalawo okudda gye nali naleka, nayagala nzireyo nzekka bannange mbaleke kuno mu mirembe, wabula nenfuna okulabulwa okuva mu byali bimbuzizzaako w'empuuba Kajjambo. Byantegeeza nti okudda ku Nkeesa lukya n'endeka Nakato kuno kwali kutengejjera busa, kukootakoota mu ga lumonde, oba gamba okutawaanira obwereere nga muziba alingiza. Anti mbu naye yali musaayi gwa Nkeesa lukya ogwali gwabuzibwa era ogwali guwenjezebwa, bwe ntyo ng'okumuleka kuno kuba kweteeba kwennyini. Mukyala wange awamu n'omuto bo baafaanana abaali balekeddwa ebbali ku mulundi guno, anti tebaali ba ku Nkeesa lukya. Wabula munnange ekyokumuleka yakigaana era nannemerako nti bwe kuba kuddayo tuddeyo ffembi, wadde buli kibi ekyaliyo nali nkimugambye. Nagezaako nga mwegayirira nnyamba asigale n'omwana wange, lwakiri ku ye abaliddawo kwe balinzijukirira, kuba nali nkimanyi nga ffe abaali bagenda twali tugenda mu kufa. Ebigambo enkumu bye namubuulira yalema okubiwuliriza era n'antegeeza wakati mu kunzijukiza bwe yali yalayira okubeera nange mu bulungi n'embubi. Kale mbu ng'okusigala abeere mu mirembe aba akontanira ddala ne kye yali yalayira, ekintu ky'ataali mwetegefu kukola.
wabula nange wadde nali nzijukira ebirayiro bino, naye eky'okudda ku Nkeesa lukya kyali kisusse okubeera ekibi obubi ne kituuka ku ddaala lye siyinza kunnyonnyola. Yali mukyala muwulize okuva mu ntandikwa, naye ku mulundi guno yalema, era nalaba alemeddeko ne nsalawo mmuleke ekinaamutuukako tali nvunaana, kuba ogwange nali ngukoze era nga kumujjukiza asobola okujjukira. Kale ng'akugoba takutadde bw'atabulwa kyakusuuza, nange bwe ntyo bwe namaliriza nga nsuuziddwa emirembe gy'okukyengerere na byonna wakati mu maziga. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo bwe tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero, era essuula ey'okuna akugoba takutadde bwetyo bwerabise. Empaka omulundi omulala bwe tunaddaana essula yaffe endala, nziramu okumirwa olunnabe lw'ogwalo. Atakumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi, mweraba.